tumanye nti mwasibye bulungi yonna gye musinzira okubeera ng'ate mumpuliriza abalungi abaagalwa amanya enza omumbeja Aisha na Soul of course wano ofunawo amawulire agenda maaso mu ggwanga lyati Uganda kwa celebrities bo bonna aba wano sakate n'abo abali wabweru w'eggwanga amawulire gonna okuva mu bankuba kyeyo gafuna kyemmankusaba kiri kimu subscribing ate kakakade mukwano gwange tojja kubeera ng'ate owejjusa naye ng'era obutakumayira budde ngenda kuba nkulekerako obutambi buno buterevu ogene maaso n'okubeera ng'ate obwekkaanya gwo kennyini munange obyewuliireko anti bagamba nti lubale w'omulamu tasamirirwa ate n'akuddira mu luyimba bw'atyo taluwoomya munange Fred Lumbuye yavuddeyo n'atugamba nti ayina obutambi bw'obuseegu obwa Anita Among ogenda kuba omwewulirirako so ng'ate ne Big Eye naye munange avuddeyo n'atubuulira embeera gye yayise sibwamu nga babagobye ku kuziika kwa taata w'omuyimbi oyo Matthias Walukaga ne munne Catherine Kusasira. Then n'oluvannyuma Phoebe Sako ate ne Asha Kama munange bagenze maaso n'okubeera ng'ate babatabukira nsonga ki toseetuka ngenda kuba nkulekerako obutambi buno essaawa eno yennyini kyankusaba kirikyo mu mukwano gwange subscribing ate kakakade likinga video eno tujja kubeera ng'ate owejjusa. Goodbye for now, toseetuka nkomawo essaawa eno yennyini. She's a sex object. She had slept with each and every strong politician in Uganda to gain what she needs. Bwe baba sindika mu America, abantu bano bobe njini basoka nebabula, nebagina namalo okucheekola, nebacheekola, nebachimala. Kubonna tekuli yatuuka mu ddwaliro, yensonga lwaki tetwafuna kifaananyi kyonna. Anita Among bali mu kwegadanga ne Chief Justice Winyi Doro. Information enjirina. Anita Among ne Chief Justice mwalimu kwega danga. Era, immunity ono yafunye Anita Among okufuka na kadia ena mufuka speaker. Chief Justice winyi dole ye njini. Ia isiza mwisi muna bila mukamo yose tawa sinu tano wakale kizi. Ono mwamu isiza mwisi cards. On conditions na wakambia previously, za ino kutu ukiriza. Nenga ato gendo kula umuruwadi, baso kako ujemi wajolo. Oya Anita Among gomuna ba, nibe ujemi wajolo. Nina date story ya burumu vya Anita Among, nina Chisuse, balamu siza kwa mwena. Chisuse, banange chisuse. Nemu kuzika. Ndikati wa mwena, tacha kizi wagenda kuzika. Okuzika. Omukolo, ogwe naku. Ogutari mbuno, nabade nze kuchifuru. Nti nze kukola sente ngende. Eyaze kumukolo, ogwe naku. Ogwo kuzika. Edda nedda tubadde nga tukimanyi n'abantu bonna bonna nga bakimanyi nti okuziika tekusosola obaani tekusosola nti omuntu obanga obadde tomwagala nnyo waakiri mu kuziika omuleka n'aziika n'ekisusse nnyo bannange nedda is too much kiri too much okitegeera nze wemba seerabidde wano omulundi gwange ogwasookera ddala okutukako mu maka ga Kyagulanyi gavunale mu Kyagulanyi kwali kufiwa kwa tatawe ne ntukako makage n'omulundi gwange ogwasookera ddala okutuuka ku makaga ku ewaabwe gye bamuzaala onolebo Kyagulanyi era kufiwa kwa muzeeyi we kwe nasookera ddala nagenda mu spiriti ya kuziikira ku muntu ye spiriti n'emu gye nabadde nzize nayo n'ekisusse nabayimbira oluyimba nembayimbira oluyimba oluyimba olwo naluyimba olwokuba nti njagala emirembe njagala to reconcile okitegeera okuba nti tugenda mu maaso njagala one love okitegeera naye kati ne mu kuziika awatali nti byabadde byassanyu nti nazze kukuba kivulu nazze kujaganya nedda is too much kisusse wekyandikomye zerange ng'omuntu mpulira n'ekyayi Mumwagala ngende mbere Sudani, oba mbere Tanzania, oba Kenya, ngandi muna Uganda, nganzaba Uganda. Mumwagala nkole ntya bannange nganzi omuntu. Okitegeera. Ngezezzaako nnyo okuteekawo embeera ennungi ng'omuntu olw'okuba nti njagala tugende mu maaso. Okitegeera. Nene mu kuziika. Matthias Walukaga, muganda wange mu kuyimba. Okiwulira. Mukwano gwange okiwulira mukulu wange mu music ono temulowooza nti sikolagana naye era sikolaganangako naye okitegedde nene mu mbeera y'okunyula mu mbeera ey'ennaku
Nemuteka we mbele fanagana kwa wetio. Mbele emeni omutima okutuuka awo. No, chisuse, it is really too much. Chisuse. Mpuli ya bubi nyo ekisembayo. Era ni munyevu nyo ekisembayo. I'm not happy. It's too much. It's becoming too much. Ukuzika chabu wangwa. Chimanyi dua. Ukuzikirako. Zibira mpisa. Bubira buntu bulamu. Nemo ne mchifula. Ndichi nduchidia wechito. Mungu nganyira kumu netula. Mwagala kunzita. Chetula nichiba netuluza. Atenga timwagala o kamera. Because now ulide abamu mwaga mati mjia o kamera. Mwagala kamera sifao. Mwagala kunzita. Ulo mwaga menti biga aya abadechi. Ulo mwaga menti nabadechi. Honestly, mugamenti nabadechi. Chiche mgeza ako kukula. Mwabadi mwure bante yembe lao, yabadesa anilao. Yabadesa anilao yembe lao, tuwabadi. Muse mwuneto lode, musi nisa sinisabantu wangi. Nize naze, nevaje mvude, nevkwate motoka yangi, nevye wangi, nite kama mafuta gangi. Nganze kungu wakila kumu hindi munangi. Sase mububi. Nase mubulonji. Necha neunisiza nyo. Okwe isa mumbira wetu. Wantumwa wabadaoje. Mwe isi zami. Wachitegira. Mukasira angako. Akenako. Ako kunyoba. Ako kungu waka. Abantu fina. Utufuko mtu omu. Kubasi kasira kasanyo. Omuntu ne wo wadde omuyinako obuzibu butagulongo wudde omuyinako obuzibu ne omuntu wajja okuziikirako omuntu oyo aba akijja ku mutima kati naawe kikakatako okuyolesa omuntu bulamu okuyolesa empisa zo okitegedde ne mukuziika Wewaja wa ni Saudi Arabia, wade Uganda na maro, gona, nebutandikwa kuzunga ambu abantu bagulabe. Webusi ufu, beba jula people's mufes, ziba ringa fene, beba tunurange vive, beba ringa wakoli mide, beba zunga mubantu. TV za Uganda nazo zila genaku. No sange chikazi chonacho na chiganza kutibi chitunurango vachi chino bitunuri ranga tobi mala tebyefu ako tebi naba katifibi ya kajai goku naba. Yena yali ya nguwa okuva mu matu paka mu bitundu byekyama katiba akaje batandika okumukuta oba akozesezza kyangu eky'okukuta fibi n'atukula n'atunulako bwatyo Sidoni Asia na Kampala na smartphone etali ya rais Harrison Ellison made in Japan na kutandika okukwata smartphone yali 2008 nga nne miaka 16 unatandikira okukwata smartphone nze sete zize zinondola okuva buwala bwange yes zize zinondola era abamanyiko basobola okunjulira sibaddeko mu bulamu bwa bwavu oba bwa bunaku no okitegera so sente zize zinondola atenzize I've been hustling. The sentence is tense no nya sizira ye mu bukuru natandika okukola nga nne myaka 78 yali 12 ngerere. Ngamera ne mama wange Kenya nga ntambuza amenvu. Ne ntambuza olugali lwa menvu ne ruggwako nampe 10 kya Kenya ze 13 mu sente ze Uganda. Nze nalina sente kusomera okuva primary paka secondary. Kubanga nali manyo okukola nze nga holiday situla waka ngenda Kenya kutambuza menvu. Obe nanasi, obe michungwa. So, nkuze nkola chobola baza basajja teba manyide. Nzengo omuntu, teli musajja sobola kuvayo, simanyi nzoyo mumanyi na muko anakonevwa. Kubanga na manyo kweko lirira. Nkute sente nga nchari muto. Mbagami natandika okukola biri njerere la nye miaka 78. Nga mami wange mu holidays ebusi ya antwala Kenya okugenda okutambuza amevu.
Nendi go kola na kula njige gizo kola nga holidays nze gwaleka ku mudala gwa menvu lewa mudala gwa kuleze kwa menvu ga kulekedde galinga mu bukadde bubiri obwe Uganda naye nga nobera ko noga monitoringa noyigo kuyita ba customer kuvanga nchali muto bantende ko kola kuvanga nchali muto sente tezibadde kizibu kyange kuva Uganda. I've never ever been broke. Yes. Katogera n'otunulira bino ebibemmemeku Echa ati breaker, simanyi ashakama, simanyi fibi, simanyi hadokita halima. No vitu nuli labio nabio na, bali bana kwe Kampala, tebakola.